era bano simanya abantu banankola kibogeza bugwagwa abantu balina kye basobola okukola amwe mulana mugamba onankola ki ezo nyimba zemuliza zijja basuula mu bizibu abantu babatuga abantu babakuba emitayimbwa abantu babalemesa okufuna bye balwaniridde oli n'akikulemesa n'okiviirako ddala ebyo bantu banankola ki bugwagwa abantu balina kye basobola okukola era bajja kikkola bona abatu bakutte bulungi omwana w'omuntu anankola ki abo balya mmere nkutidde omuti nga gunakubeera muntu yagube emabega nga yabadde agusala ne gukkuwa emmotoka eyo ekutomera erina agivuga ne bweba terina agivuga sayansi agitambuza waliwo eyamukola yali muki nzikiririza nnyo mu bantu bino bantu banankola ki ezo nnyimba za gospel oyo gospel bajja kikola ate kankubuulire omuntu ng'anakukola ekintu ebiseera ebisingo bw'omala omuyingiramu n'omukangakanga ng'akusirikira ng'agakale katulabe oba oliawo ebintu nga bitagala ebintu nga byonooneka boda tezikuvaako mabega buli kaseera wodda ziggoberera abantu balina kye basobola okukola muganda wange kakkana era nze nsaasira nnyo omuntu atakeesa ntalo luno oluvaawo ayingira mu lulala bw'oba oyagala obulamu bukalube lowooza nti abantu tebalina kye basobola kukola bujja kukaluubirira otye bujja kukaluba obulamu bwanguyira nnyo abantu abazimbye entindo ennyingi okusinga abazimbye ebisenge okavunulako katutegeere bulungi bukimu kyawula abantu bakitegeere entindo n'ebisenge bw'ozimba ebisenge n'obanga abantu obakugira oba olwanya entalo nnyingi ng'olina entalo eziwerako emikisa mitono nnyo nti ogenda kukulaakulana omuntu asinga okukwatagana n'abantu abangi be bantu abasinga okubeera n'obulamu obweyagaza kakalaamu oli mawulire ogenda kufuna ekisa abantu bakuwe ssente zikusingeko bakuwe ne z'omanyi z'otasuubirangako kufuna naye ng'ekizikuweesezza lwakuba nankolagana nnungi na mikwano gyo ndi wano olw'okubanga omuntu gwenkolako mukwano gwo gwenkola naye singa olunaku lunaakya nga mu mawulire gwokolagana naye yeggwe lwe lunaku lwogenda okusooka okugwa weetaaga banno nti osobola okubira nyina omwami gwendaba gwe mukyaza ayogera bwati mumumpeemu mugyeko interview nga tewaliwo nakusikagana capital asinga okubeera wa layisi ate ow'ebbeeyi ye social capital wa layisi naye wa bbeeyi yasinza okutereeza obulamu bw'abantu fe abamu nze ndi wa mukisa nnyo nti olumu okunkolera ebirungi tekikya neewuunyisa neebaza naye tekikya neewuunyisa kuba nategeera sayansi eri emabega w'okubeera n'emikwano emingi nze mpise mu bifo bye siina kuyitamu ntudde awantu we siina kubeera ntudde emmotoka ze sirootangako kubeeramu mbadde mu ofiisi z'abantu ab'ebitiibwa boolengera obulengezi n'ogana ndi mutuukako ddi naye ng'ekintuusizaayo nkolagana yange n'abantu kakkanya okwefuula nyina akantu kenda bennaku zino akatambula kankoledde nnyo toli wa kitalo nga bw'olowooza buli lw'oteefuula nnyo wa kitalo abantu bakwanguyira okukolagana naawe era sirinaayo muntu nze yayimbye nti siina budde bwebaka simanyi nkyakala paka ku makya ndowooza ndi wa kitalo nga nze bwe ndowooza kati abirowooza ebyo era oyo music era akomaawo naye mu bulamu obwa bulijjo teriyo muntu wa kitalo nnyo ffenna abantu kankubuulire bwana Kakalaamu oli wa mugaso ng'okyali mulamu ate ng'olina ebintu by'okolera abalala omugaso gwo guggwawo olunaku lw'oba nga tokyalina ky'osobola kukolera abantu balala omugaso gwo teguddamu kulabika era obw'ekitalo bwawe we bukoma ne bw'oba obadde wa kitiibwa amagulu gano ke bagamenya ne bakutwala emulago ne bakuwanika oba owedde ekitiibwa kyawe kikola ki ekitiibwa kyawe kikoma so njagala kukubiriza abantu baffe benyigire butereevu mu kumakinga sure nti bakola social capital Kakalaamu ekigenda okukuwa essente era kino nkiddamu olina already ne okugaziya ebyenfuna byo kola emikwano egikusinga ebyessente nga mingi okusinga bw'okola emikwano bemufaanaganya enfuna
Se akagambo kabambi okwena kuwazaako kayinza okugattako. Nze tomanyi gye tutuuse na bino bino taata tubadde ebyo otuuka wala nnyo era nze kankubuulire waliwo omwami mukwano gwange nnyo y'omu ku ba top bosses wano Kampala naye yalwawo nnyo n'okukitegeera nti nninamu. Teyali pretense ne sayina nsonga lwaki nefuula alina ennyo mu maaso ge ng'ate olwedde alina kuba gyali sirinaamu naye kirabika bubi nnyo okufunira amalala mu maaso g'omuntu akusinga. Omuntu okusinga essente abeera akusinga ebintu bibiri okutegeera kimu, ekyokubiri akusinga abantu bakolera ebirungi. Ekyo kikkirize. Teriyo mwavu asinga mugagga mutima mulungi bakulimba. Omutima omulungi tugulabira kuki? Ku ssente. Omuntu bw'omusanga ng'alina ssente n'etazigaba tekitegeeza nti alina omutima omubi. Ssente ze abeera aziteeka mu bintu ebiyamba naye bitalabika physically tosobola biraba naye ng'alina abantu baziteekamu. Ssente kitegeeza abantu b'okolera obulungi omuwendo gwabwe mungi nnyo. Mbadde ngenda kuwa ekyokulabirako naye kiyinza okukosa abantu abamu abantu abasomesa betuyita abasomesa nga nange omulimu gwenkola ndi musomesa. Abasomesa babeera ne client omwomu ne bo mu nkulowooza kwabwe balowooza balina aba client bangi. Client w'omusomesa tebabeera bayizi omumanyi nannyini ssomero. Omusomesa wa gavumenti client we ye gavumenti ye client atya. Omusomesa wa private nga osomesa mu ssomero ly'obwannannyini client wo tebaba baana abeera nannyini ssomero. Abaana ne bwe bakwagala nnyo nannyini ssomero akugoba. Gwe client w'omumanyi gyokolera emirimu eri ewala tusobola okwogerayo ku radio. It's okay. Okay. Kati radio Simba ye client wo. Mwami agasekalala. Ye client ye kagwolina. Abaleeta obulango si babo. Bakira sinomanga. Gwe ne bw'oba oli muweereza wa birungo ebifaanana biti ng'oli mulungi nnyo ku mpewo agalwa alikera nga takwagala kugoba. Aje onzirirangamu. So kirungi nnyo okutegeera kasitoma wo. Bantu bangi nnyo abali mu mirimu naye nga tebamanyi bakirayantsi baabwe. Kirayantsi wa pharmaceutical company ekola eddagala si balwadde. Company nga Cipla bakirayantsi baayo si balwadde. Kirayantsi w'omumanyi ze pharmacy n'abasawo. Kubanga gwe ne boogenda mu ddwaliro ng'oyagala panado bamukulemesa nagamba twala chloroquine oba eddala ebyo ebikuluma naye nga gwe wagenza oyagala kirala. Kitegeeza nti okutegeera obulungi okw'abasawo n'eddagala pharmaceutical companies balina kulaba nti abasawo bamanyi ebintu byabwe bye bakola okusinga gwe omulwadde. Nze sirinayo ddagala lye mmanyi kampani esinga kutunda ddagala mu nsi lyekola naye ate bwe ndwala omusawo agenda okunzijanjaba ye alimanyi. Kitegeeza client wa pharmaceutical company si mulwadde wabula ani basawo na pharmacies. Onfunye taata? Excuse me. So kikulu nnyo okutegeera client wo. Customer wo yaani bw'otategeera customer wo kigenda kubeerera kizibu okukola ebintu client wo byayagala